Whatever it is, I know it's the last one. You want to be a good one? We are not getting anything. How are the meals? The meals are too bad. The beans are what are they? You can even count the beans on the plate. And is an answer nyamba but making go cook a lot is actually sula sent. But who's the same night and no mukag no muna na yeda get it together. Bakozesebwa abasomesa abamu tetujagamba nti abasomesa bonna abasomesa nga balina okwemulugunya nti ensako yaabwe yasalibwako abasirikale gye bali ku ssomero naye nga tetusuubira kubeerawo bbanga ddene naye nga bumanyi nti okwerinda si buti kale essaawa dino tuli kulinda bonabona byekigemaku basobole okwidda tusalire walala amagezi tubone nga baana bano tubayizaayo ku ssomero